okwanjula nembaga kukutuusibwako City Bridals kukamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Dinkwagala bitasangika mbera nange yadenga balala bakwefasa mbagane bera nange oliotya kanirizanye ku Delta TV we bari kwiranga no club program okwanjila nembaga irange bira obira Sunday sas bira 10 nemu mpake mu atubalaga ku Facebook live netugenda ku YouTube Sharita Show ni ku Delta TV ku decoder zona gwa tatu yina ngato tulaba bambi solution yeliemu oina smartphone ogena wali eri ku Google Play Store no downloading achibaita yo TV no laba ku Delta TV no laba bulichimu kugamba ntino yobitete ibino a City Bridals ya binyambaza alibwali eri kamukam plaza ku Road, eduka namba GF34 alina gowns opangisa yo gown yemu nakwera ku maid dresses za werere atirange ngatunzi ja Kato Sales Center enviri kolebako Sharitas hehe lindirira Sharitas tuli wali eri ku Nasa Road ezime bachita Sal Complex chitunude mugali yomuka negama program ya Felectus wako manafa bachasinzo tukolera mazi Obango gereko nti aliro amazi agachasize obulunji mu Uganda amazi agajona banna Uganda raga banna mwe bala bahirwoto tuletere HPA nikabiranga tikako makubira nti chupa nunji na amazi nago malunji kugamba bosango omutunga tadda amazi ku mukolo omanya danti yatambula no mulembe Hillwater is purity and nothing less goberonywa gobero cheka ku mukolo go gobero sula ngabuli jo munaye nkolerano ku Malakai Ecology biranga Malakai Ecology osobola kuja no sula woko abahane moon abagalo kulya ku zidina abagalo kufu okufuna ku mpewe yenja olo wali we chenyanja na abakolerawo embaga musobola kuja ku Malakai Ecology wano htende tugenda sio kana mbaga yo mwami Omwami bamuita Kagwa Samuel nga wasa mchala we gwamaze na emyaka 3 mu bufumbo yamfuna emyaka 16 nga ya mwangwira oshegera yango mchala ye Rose na Damba ababiri bano bagatibo ali eri kondeba parish oba imani bagenda niwe kuisefana ku lubiri atende bagenda erubaga ku Tavern Woods ne bakola reception yesterday abantu nga Elias Lukwago nabala bana abo babadde basanyufu atino mchala yatulide akama akama 10 mwe byona ko bira wano ku Delta TV tukole inze Sharita mazima wampo Nkwaniriza nyo ku Delta TV tukole Ranga tuze kumbaga Tulawa abafumbo badu Awamazi bona emyaka 3 Obulangolu vanyuma Awufumbo baufude official Ranga tuze wano kundeba parish church Wabagindo kuberanga wagatiba Zatani kidemu misa Ranga yabadimba nabi ya bufuza abenja ulo Umulibe isije ne umkulu area siru kwa go. Amazina amaganda, mkawa diwenyo, nikasimusa abagenyo. Sinukubwa ulirirwa
jirango kulirwa kuno kwera kuatikana na ufumbo manako ezo ekigambo ky'Omukama ne kijja eri Natani nti Omukama agamba bwati nti genda ogambe omuddu wange Dawudi nti ng'ennaku zo zibadde ziweddeko ng'ogalamiziddwa okuwummula ne bajjajjaabo ndikuuma omwana wo alikuddirira n'obwakabaka bwe ndibutebenkeza alimpita kitaawe nange ndimuyita mwana enju n'obwakabaka bwo bulibeera butebenkevu mu maaso gange ne namulondo yo eribeera nywevu emirembe gyonna abooluganda kino ky'ekigambo ky'Omukama. Kuliranye musikeko mukono mugamet happy feast day happy new year osubira nokamu chusiza munimi ezenja bulo kuba tulinawo nabavudde mu Eritrea tulinawo nabavudde mu Ethiopia nabo tubanirize nabavudde mu Congo kamata pojo bromoi mugirenja bulo tulinawo OHT bwa BSJ makati gafe tukwanirize nyosego tulaba zakatonda Orugula banti obu Kristu bugenda bukula mu parish muno. Amazima ne makaga fe abami abateekawo ezo kameza mukuziteekawo mu mazima. Yemma abakyala bwe mba muzikozesa n'okuza balance bwe abakyadda mukikola mu mazima. Lwe mutuwamu ne twekwatiramu ku Women's Day tufisa sente mpitirivu. Abagole bayitibwa okusobola okuba ebirayiro ebiraga nti ddala kino kye bakola bakikola kuva ku ntobo y'omutima gwabwe. Esagambe tuno libugenda okufuna liba wanneema yokka libatikka n'omugugu ekiragano kyemukuba kya kutuusa kufa mu ssanyu ne munaku mu bugagga ne mu bwavu mu bulamu ne mu bulwadde mu buvubuka ne mu bukadde omugugu mukukiriza okugwetika tukiriza akasaka asanema katonda we tukiriza akasanema katonda we mwanyinaze nze kaye kukwasa muko kabwa nga bw'oli ng'olimba okwo myaka 19 mutumulaba saagala ogende wa mukulu kaggo wakumukonako olinga biganye okomawo ne twogera mwanyinaze nkwagala nnyo mbadde nosaagala kuwaanikankuyusina kyakuwakiakuwaliwakwapakamukokakwa mukwasiza mwanyinaze naddambalo oko yeyanziza yeyanzia nze samukagwa olufuna gwe nozi naddamba abaire mukyala wange okulaganya okwagala n'okunywererako bulungi ne mu bubi mugagga ne mu bwavu mulwadde ne mubulamu era kulaganya okusamba ekitiibwa n'okujoneza obulamu bwange mwami wange Samuel Kagwa obeere mwami wange kulaganya okwagala n'okunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zange zonnaez'obulamu bwange kwataba ye kuyangwa mago okumbuulira bikula
Maso gekirizia omukama weitsa achikakase abaiweke mikisaje mikisaje aonno katuna chamazo kugatta tobanga nomu achigatulula twegaidire aigaruna nyini chigambo ichitukuza byonna bino ebiri wano biwe omukisa lienna anabye yambanga ngabo yagala ngatera bidde na kukwebaza olokoola erinnya lyetukuvu muyambe abijjemu obulamu bw'omwoyo n'obwombiri tukikusabanga kya Yesu Kristu mukama waffe munange naddamba yosi tunalika empeteeno enyenye enkwagala eyanja kunyweyako okutuza okufa kwabaddeko okwambala empeta ng'akabonera ak'obufumbo era nga buli lwolaba omuntu ng'ayambadde empeta kumanya nti oyo mufumbo naddala ku lugalo luno oluddirira olwa Nnaswi empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa mu linnya lya paati n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu linnya ly'ekereziya linnya lya ly'ensi yaffe eno Uganda nangira omwami n'omukyala kaggwa kasaba abagole buli omu agweko munne mu kikuba amuyozeyoze kwegeera kuno okw'ekibiina ffenna awamu kwe tutandika kati buli omu aleme kwerowoozaako yekka oba okufa ku byetaaga ebibye ku bubwe wazira ffenna twegeyire omukama nga tusabira ekibiina kyonna abagole beebaza Katonda olw'okubatuusa ku kkola lino Kivu omwana weka Yesu Kristo mukama waffe muyeba malaika mwebaita okutenda ekitiibwakyo abafuzi ne bakisinza ab'obuyinza ne bakankana abaamaanyi ab'omukulu ne basalafi n'abatuukirivu bassa kimu okukigulumiza naffe nno tukwesengereza okkiriza amaloboozi gaffe gagattibwe n'agaabwe okwatula nga twetowaza nga tuyimba nti enjawulo okuva eri bannabyabufuzi ab'amaanyi abaabaddeyo omuli Dr. Kizza Besigye ne Lord Mayor Erias Lukwago ssebo ssaabakristu mukadde waffe ow'embooko lutanfume nzikiriza ssebo twanirize mukadde waffe People's President Dr. Kizza Besigye ssebo mukadde wange yose sijja kuwa speech ng'ebigambo kimu bibiri kisooka kwebaza olw'obuweereza obulungi webalejje ssebo Father Kikomeko mbayozaayoza ssebo nkuyozaayoza ne Ssaabasumba abakulisitu b'endeeba mwenna olw'okutuuka ku lunaku lwa Yozefu muyogeyoge mukulike kakati tusabe nnyo eggwanga lyaffe libeeremu amazima n'obwenkanya omuntu akwate Bible alayire nti ŋŋenda ku defendinga constitution ng'akitegeeza naye sijikuutiza tumulya n'ebigenda mu maaso tusabe bineme kubeerawo kwogera kuutiza ssemateeka waffe n'ebigambo ebyo
sebe mpuna kuna nene ratu jajua gira uruwari ilu sise kugama nti jojuzi tika nete menyeji aha sise yone tafari ya cash ya mitwala atamu kundeka tekenu Capital People's President Dr. Chiza Besige ate ya sima merumu viyuka we kusani kini sako saito kanaka ya Mukama Mulungi, Udewona, Udewona, nafunyemu obuzibu obunetaagisa nategeze bwedda sikitegedde mu nnaku zino ndudde nga nkimanyi olunaku lwaleero naye naate ne nfunamu obuzibu nga nina kwegattako bannange tugezeeko okubutereeza nga twafiiriddwa n'olw'ensonga eyo omulimu ogenda mu maaso gwokka bwe ngenda okwogerako nange nga ngattako ettofaali lya bukadde bubiri n'ekitundu Iranga neyama nga neyama nti omulimu guno omunene ogutandise butandika leero tujja kutambula nagwo nga tukyayina bulamu mube nga mututegeeza byonna ebigenda mu maaso okutuusa lwe tunaagukusa mwebale nnyo mwebalire ddala mbaagaliza omwaka guno ogutali mwangu omwaka guno twagukazzaako omwaka ogw'ebikolwa tuzze twogera n'ebigambo bingi byogeddwa ku ggwanga lyaffe n'engeri gye litwalibwamu n'olwekyo ebyokwogerera temujja kuwulira kigambo kyange omwaka guno gwa bikolwa twagala bye twetaaga bibeewo birabikire mu ki mu bikolwa mukama bankuumire emikisa mwebale nnyo mwebalire ddala Patrick ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigaye nammwe ennaku zonna biseera byaffe ne wedde tusigaye mudembe n'okwagala ebya kristo sainize ku certificate oluvanyuma ne bazibakwasa babakwasa kopi emu ne wabeera babagattibwa nabo ne basigaza certificate Nagenze paka ku lubiri ne bikubya ebifaananyi n'omukwano weerazi gw'amaanyi buzabuzibwasimanya oba natuuka tetenkanya nabeewo obanga nageza omukwano gunuma nze gunsibya emyaka sula mutala kubanga kyokaba labu bwete esisana ekabya omuntu nosiba emitafungukaba nebucya nekubanja nga gwewoza ebbanja ebintu by'omukwano bwebito obeera ng'alunda nga byolunda tebikula
sivangali na jogenda tene tonya netacha oberanga sumba kabo sumba te waiga gabyo na byo bagamba patunula te waiga okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza Ne Hillwater Purity Nothing Less Omu kwano lero Jangaro tegerenti wampamba Motori Siria senyo